السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Lero topic gye tugenda okudiscussingako ekwata ku nsonga ntonotono. Ensonga gye tugenda okwogerako nsonga nkulu nnyo era nga ereeseewo okutya mu ddiini ey'obusiraamu eri abantu abasiraamu bennyini n'abo abatali basiraamu. Wabula ng'ensonga eno gye tugenda okwogerako y'ensonga eya okuva mu busiraamu, mu luzungu gye tuyinza okuyita nga apostates oba the renegades, abamaze okukkiriza ekintu ate ne bakivaamu. Naye kati ku nsonga eno tujja kwogera ku apostates nangeri gye bayisibwamu mu busiraamu, oba kiyite omuntu akkiriza eddiini ey'obusiraamu ate n'amala n'agivaamu, oba kyoyinza okuyita muwarabu murtad, oyo eyeegaanya eddiini oluvannyuma lw'okukkiriza. Ensonga eno ereeseewo obutabanguko bungi mu nsi ez'enjawulo, kuba tukiraba nti ebitongole ebyenjawulo bigezaako okulaga obusiraamu nga eddiini enzibu, eddiini eragira obukyayi, eddiini esaasaanya obutali butebenkevu. Bagirabanga eddiini eri against the core human values, oba nti eddembe ly'obuntu obusiraamu bulinyigiriza, ensonga etali ntuufu, era nga yensonga lwaki nayagadde nzijeyo topic eyo tusobole okudiscussingako ffenna wano. Leero ye topic gye tugenda okudiscussingako insha Allah, Allah wanabakkiriza. Mpozi tugenda kweyambisa aya eza Qur'ani ez'enjawulo, bwe tunaba tufunye obudde tugenda kweyambisa ne hadith ezijja okutulaga ki ekyogerwa ku nsonga eno. Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakola ki, bakhulafa be abamusikira khulafatu rashidin bakola ki, ne bayimaamu abaaliwo balamulanga batya abantu. N'olw'ensonga eyo kino kye tugenda okutunuulira mu video clip yaffe eno ey'olwaleero, era nga ngenda kutandika n'okubasomera aya Qur'ani emu mu Qur'ani. Aya eno eri tugenda kusoma mu suratu Nisa, sura ya 4 okuva ku aya ey'e89 paka ku aya ey'e9, nga kye tunoonya mu kino ki kulaba nga tufuna ddala ekituufu ku nsonga eyo. ومن أصدق من الله حديثا فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. Kulw'erinnya lya Allah omusaasize ennyo ow'ekisa ekingi, abaffe mubadde mutya okwetemamu awabiri ku nsonga z'abannanfuusi, so nga Allah yabasuula dda olw'ebyo bye baakola. Abaffe mwagala kuluŋŋamya abo Allah bye yasalira okubula, naye oyo Allah gwasalidde okubula, kale toyinza kumuzuulirayo kkubo ddala lyonna lyonna. Bwe tuba tutunuulidde vaasi eno etulaga nti ne bwe tugezaako nga bannaffe bwe bagamba nti omuntu bw'aba avudde mu ddiini ey'obusiraamu tulina kumutta, naye ne bw'onoomutta ekyo tekigenda kukyusa omuntu bw'aba Allah amusalidde kubula, ate gwe ne bw'omuggyako ensingo ne bw'omuggyako ki, tekigenda kukyusa mutima gwa muntu oyo okulaba nti akyusa endowooza ye okuva ku ekyo ki ky'abakkiririzaamu oba ye kyasuubira nti kyekituufu, weewaawo nga kiyinza okuba nga si kituufu. Naye tweyongereyo tusome aya endala tulabe Allah agamba ate mu Qur'an. Era abeegomba nnyo nammwe mubeere batakkiriza nga bo bwe bali abatakkiriza, olwo mwenna mwenkanenkane, kale temutwalanga yenna mu bo okuba ow'omukwano okutuusa lwe balisengukira mu kkubo lya Allah. Naye ate bwe beefuulanga, olwo mubakwate era mubatte wonna we mubasanga, era temutwalanga yenna mu bo okuba ow'omukwano wadde omuyambi. Bwe tuba tutunuulidde aya eno
bannaffe abasinga kubasinziira ng'ensi ezo zembamenyedde Pakistan, Saudi Arabia, Sudan, Yemen n'endala eyo point gye zisinziirako ne zigamba nti Qur'ani wano wetulagirira nti omuntu atakkiriza asaana kuttibwa naye nga eyo nsonga nkyamu nnyo teweesa mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitiibwa omuntu gwe tumanyi nti ku nsi kuno kuva ensi yatandika ne lwerikoma teribeerayo muntu ali dispensing justice oba aliramuza bwenkanya kusinga Muhammad sallallahu alaihi wasallam katonda gwe yalonda n'amufuula okuba kabaka w'abannabbi bonna. N'olw'ensonga eyo tukimanye bulungi nti Qur'ani y'engeri gyetakyusibwa interpretation y'abantu yekyuka era ojja kwesanga nti abantu abamu bayimirirako aya eno kwe basinziira ne batta abantu nti ono avudde mu Busiraamu n'ensonga eyasembayo gye twawulirako Sudan awo recently omukazi yava mu Busiraamu era yali agenda kuttibwa nga government emusalidde ekooti yali emusalidde kufa olw'ensonga nti avudde mu Busiraamu n'ensonga endala nnyingi zaddiriraawo wadde nga yasobola oluvannyuma lwa pressure okuteekebwa ku government ye Sudan balabika nti tebamutta naye nga kitulaga ekiwundu nga bwe kisambye eddagala ku nsonga eyo. N'olw'ensonga eyo bwe tuba tutunuulidde aya eno tusobola okukiraba obulungi nti abantu abaali boogerwako wano be baali abantu abatakkiriza ku mulembe gwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abantu bano Allah bayogerako mu aya eno tebakoma bukumi kuba nti tebakkiriza wabula beeyongerayo n'okusukkakaawo nti baalemesanga abalala okusinza Allah subhanahu wa ta'ala nga baagala basinze nga bo bwe basinza. Babagaana okuzimba emizikiti, tebabakkirizanga kweyita basiraamu, tebabakkirizanga kusoma shahada nti ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu nti la ilaha illallah muhammadur rasulullah kalima tebabakkirizanga kujogera, tebabakkirizanga kusaala era babatulugunyanga ne batuuka n'ekiseera nti omubaka yava ne mu Mekka mwazaalwa n'awaŋŋanguka n'avaamu naye ng'era abantu bano baasigala babalondoola in that n'abantu omubaka be yasindika okugenda mu nsi endala gye tumanyi ku lukalu lwa Africa yali Abyssinia mu biseera ebyo abasajja bano era baasindika ababaka nga baagala bagende eri obwakabaka obw'omu Abyssinia bakimeyo abantu abaali bakkiriza obusiraamu mu kiseera ekyo balabike ng'era bongera okubabonyaabonya. N'olw'ensonga eyo wano Allah we yalagirira abasiraamu nti beerwaneko. Kino eno aya yakka in self defense nti mukwetaasa wabula yali tegamba nti mugende mubasange nga tebabawakanya ku kiki musinza, tebawakanya yes bawakanya eddiini yammwe in theory mugundi naye nga practically tebagenda kubakugira kusinza nga bwe tukiraba mu nsi wano nti eddiini zonna muba n'entegeragana ey'enjawulo ku nsonga naye ekyo tekikugaana kusaala swalaayo. Okyakkirizibwa okugenda mu muzikiti, okkirizibwa okwaziina, okkirizibwa okutoola shahada nga tewali akuba ku mukono wabula tulaba nti abantu abaali boogerwako mu aya eno Allah ye yali akirabye nti emitima gyabwe gyali gikakanyadde era tebaali bakuleka mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubeerawo mu mirembe n'abantu be kusinza Allah subhanahu wa ta'ala awatali kunyigirizibwa konna konna. Aya eno kyeyaveka wabula nga yali ekwata kwabo bokka bokka abaali abakozi b'ebikolobero ku basiraamu abo abaali balumba abasiraamu wabula yali tekwata kwabo bantu abaali abantu ab'emirembe abaali tebali basiraamu kuba tukiraba nti omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ebbanga lyabeerera e Madina yalondebwa okubanga yakulira Madina yali yazaalibwa mu Madina naye Madina yalimu n'abantu Jews tebaali basiraamu baali bantu banzikiriza ndala yalimu abakristaayo naye bonna bakkiriza ne bagamba nti omubaka Muhammad yagenda okutulamulanga mu nsonga zaffe tukkiriza abeere omukulembeze waffe wadde nga tebaali basiraamu era nga baafunangamu enkaayana bwe bajjanga gyali yebabuuzanga n'okubabuuza nti toli musiraamu nkulamuze shariya ki nkulamuze ey'obusiraamu oba nkulamuze ekitabo ky'okkiririzaamu era kyavanga ku nsalawo y'abantu abo oli n'asalawo nti nze nzikiriza onnamuzise Qur'ani siri musiraamu naye nzikiriza onnamuzise Qur'ani abalala bagamba nti nze nnamula okusinziira ku nzikiriza yange era tukiraba n'obukakafu bwe buli nti omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam enkola eyo yagikozesanga era nitukiraba nti omubaka Muhammad yasobola okubeerawo mu mirembe n'abantu abo abaali tebali basiraamu nga
n'abantu abalala abaali bavudde mu ddiini endala basobola okuyingira obusiraamu era yensonga yemu n'abantu abaava mu busiraamu ne bayingira eddiini endala. Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam tagamba nti ono mumutte. Tutuuka n'okulaba nti oli yatuuka n'okweyita nabbi naye tetwalabako wantu wonna wonna nti Allah agambye nti ono omusajja attibwe, kuba omuntu yenna bw'atuuka n'agamba nti nange ndi nabbi ate aba asinze ne ku muntu gwe twandigambye nti avudde mu busiraamu, naye ate oba omuntu oyo teyattibwa, kiba kitulaga ki? Kiba kitulaga nti eyo si kye kyali ekibonerezo omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kye yali awo abo abavudde mu ddiini y'obusiraamu, wabula ekibonerezo ekyo kiri eri Allah. Era Allah bw'oba otunuulidde Quran awali verses zonna ezogera ku apostasy wonna we ziddirira kitulaga nti Allah ekibonerezo ky'abantu abo yeyeka ayinza okukigaba era yekyesigaliza, era Allah agezaako okunyonyola n'agamba nti abo mu ggulu gye balifunirayo ekibonerezo kyabwe ekirumya okusinziira Allah ye nga bw'anaaba asazeewo. Naye ffe ng'abantu tetulina buyinza bonna busalirawo bantu nti ono alina kukkiriza kino, olw'ensonga nti bw'otunula singa ensi z'abasiraamu katutunula nti nsi ntono nnyo, singa tukola mu nkola eno ne bannaffe ab'ensi endala ziri ezitali z'abasiraamu nabo ne basalawo mu nkola y'emu gye tukolamu nti naffe omuntu singa asiramuka tumutta, kijja kuba nti tekirabika bulungi era tujja kukiraba nti si kintu kya mazima. N'olw'ensonga eyo Allah obusiraamu si ddiini ya kukaka. Bwe tuba tusomye mu Qur'ani awalala ayatul kursi mugimanyi لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. لا إكراه في الدين. There is no compulsion in religion oba tewali kukaka mu ddiini. N'olw'ensonga eyo teri muntu gwe tulina kukaka nti ono avudde mu busiraamu katumukake na kiso tumuzzeemu mu busiraamu. Ekiso tekisobola kukyusa ndowooza ya muntu. Ekiso kisobola okuggyako omutwe, kisobola okufumita omutima, ne tekisobola kukyusa ndowooza ya muntu. Endowooza y'omuntu yonna ekyusibwa na lwansonga nti afunye okumatira mu mutima gwe, kivudde mu ndowooza ye kukyuka, era nkakasa nti mwenna abandaba kumwe teri yasiramuka nti baali bamutadde ekiso ku bulago. Waali sisuubira nti waali falhamdulillah, nti teri muntu gw'ogamba nti baali bagamba nti tukutadde ekiso ku bulago siramuka n'agamba nti nsiramusi. Era osobola tukijjukire bulungi nti tekirina wonna we kiwandiikibwa mu Quran, era teri muntu ayinza kulaga aya eyo, era oli bw'aba akikugambye nti kiri mu Quran akuleetere aya eyo agikusomere nti kirina bwe kiragiddwa nti omuntu bw'ava mu ddiini y'obusiraamu attibwa buttibwa. Era oli yenna bw'aba akikugambye mugamba akulage ku aya Quran eyo ogitunuleko, onooba ogirabye nange nandyagadde ogirabako gyempandiikiraawo commenting awo ogiteeke mu linki, nange osanga nja kuba nga nsobola okugisoma nenjikeberako mu Quran, naye nga as far as I know n'obusiraamu bugenda nti eyo aya mu Quran terimu egamba nti omuntu bw'aba avudde mu ddiini ey'obusiraamu bamutta busi. Tugenda kutunula ku aya ya Quran endala gye tugenda okusoma. Tugenda kusoma kati, tugenda mu ssuura ya 9 mutugenda okujja aya eyo, sura At-Tauba sura ya 9 aya ey'11. لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون. وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Tebafa kunkolagana ya Luganda wadde ku ndagaano ezikwata ku mukkiriza, era abo be basusi b'ekigero, naye bwe babonereranga
ne bajjumbira essaala ne batoola zaka olwo baba baganda bammwe mu ddiini era tutottola okulabula eri abantu abategeera naye bwe bamenyanga ebirayiro byabwe oluvannyuma lw'okulagaana kwabwe era ne basekerera eddiini yammwe olwo mulwanyise abakulembeze b'abatakkiriza kuba ddala tebakuuma birayiro byabwe balyoke beekomeko. Bwe tuba tusomye mu aya eyo tujja kukiraba bulungi nti wano wadde bannaffe bangi bagiyimirirako ne bagamba nti aya eno naye wagira ku nsonga y'emu wadde nga tetulina bwe tukirabe wano mu aya ezo z'ensomyo ebbiri eziddiridde tetulina bwe tukiraba Allah wagambira nti omuntu waba avudde mu ddiini ey'obusiraamu asaana kuttibwa naye abagerwako wano nga abamenya ebirayiro byabwe oluvannyuma lw'okulagaana kwabwe be bantu abaali boogerwako abaali mu Mekka. Obusiraamu bwe bwamala okufuna ettutumu era ne bubanga bwasobola okubeera mu buyinza mu Buwarabu waliwo abantu abamu ate abakkiriziganya n'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti tewagenda kubeerawo kuddamu kuyiwa musaayi, tewagenda kuddawo kubeerawo mbeera ya kusaasaanya bukyayi wakati waabwe naye wabula abantu bano bennyini ate bayitanga eri emabbali ne bamenya endagaano eyo ne batandika okutta abasiraamu nga bakozesanga targeted killings nga batta abasiraamu mu ngeri ez'enjawulo gattako n'okwogera ebigambo ebyali ebikyamu ku busiraamu n'okuwa amawulire amakyamu ku busiraamu n'okugezaako okusiga ensigo z'obukyayi mu bantu bonna bonna n'okutabangula emirembe kuba omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatuukira okubanga mufuzi wa Arabia yali aleseewo system yali egobererwa nga system eno yali ewa buli muntu eddembe. Bwe tusoma declaration gye yakola ku Hijjatul Wida eyasembayo eddembe lyawo abantu nga tasosodde wadde kabe bakatuliki kababeere bantu bonna bonna n'abo abaali bakyasinza amasanamu gaabwe. Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu declaration eyo yasoma buli muntu n'amuwa eddembe ye. Declaration eyo gye yakola tetuyinza kusanga kiwandiiko kirala kyonna kyalimu makulu magezi na kuba nti kyali kiwandiiko kirungi nnyo nti teri mu kulembeze wano yenna ayinza kugamba oba ayinza kukinyooma nti kyali kyekubidde sayidi emu oba eno wabula buli muntu yamuwa eddembe abasiraamu n'abataali basiraamu era nga abantu bonna bonna basobola okubeera mu Arabia mu mirembe ng'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ye mulabirizi ku bo era abo bonna bonna abaali boogerwako wano be bantu abagezaako okutabangula emirembe be bantu abaali bakyalinamu emitima giri egyabwe nti bo baali bakyayagala okulwanyisa obusiraamu si kulwanyisa busiraamu ng'eddiini wabula n'okukyojja n'okubonyaabonya abasiraamu bano bennyini okugezaako okubakaka okuva mu ddiini yaabwe n'amaanyi. Tujja kweyongera tusome aya eddirira egamba nti abaffe temulwanyise bantu abamenya ebirayiro byabwe era ne bamalirira n'okugoba omubaka ng'ate be babasosonkereza ne ku mulundi ogwasooka. Abaffe mubatya naye nno Allah gumusaana okutya ennyo bwe mubanga ddala muli bakkiriza. Wano kitulaga nti aya eno bw'oba ogisoma ejja kukulaga nti abasiraamu wano baali balagibwa kulwana mu kwetaasa olw'ensonga nti abo abatakkiriza be baali babasosonkereza era nga ne ku mulundi ogwokubiri baali batandise okusosonkereza abasiraamu ate nga baagala okubazaayo mu mbeera eri ey'okuddamu ate okubatulugunya. Wano Allah we yasindikira aya eno nti abasiraamu baali tebalina kutya mu kiseera ekyo wabula baali balina okwerwanako kwabo abaali batakkiriza abaali bagezaako okubonyaabonya abasiraamu olw'eddiini yaabwe si lwa nsonga ndala yonna wabula olw'eddiini yaabwe n'olw'okwagala okubajja mu ddiini lwa mpaka. Era omuntu yenna bw'agamba essaawa eno nti omuntu bw'ava mu ddiini endala nadda mu busiraamu waakuttibwa tekiba kintu kituufu kyakwogera olw'ensonga nti bwe tuba tusazeewo kukyogera bwe kityo tuyinza nabali abasajja bayinza okugamba nti omuntu yenna bw'aba avudde mu ddiini yaabwe asaana kuttibwa. Era y'ensonga yemu lwaki abantu abatakkiriza abasinga battanga ababaka naddala mu nsi gye tumanyi nga ey'abajuice
battanga ababaka ababaweerezebwa naye nga babattanga lwa nsonga ki baali babalanga kugamba nti muvudde ku bakatonda ovudde oleese eddiini endala etali eyo yabajjajjaffe ne mu Arabiya mwennyini omubaka Muhammad emu ku nsonga ze baamujuliza n'abantu ba famire ye yennyini nga bamujuliza nti ekyo kyoleese ovudde ku bakatonda baffe bajjajjaffe be baatulekera ate oleeseewo ogenze mu ddiini endala gy'ogamba nti yentuufu osaana kuttibwa era kyekyo kye bagamba omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti asaana kuttibwa naawe bonna abanaamugobererwa basaana kuttibwa era bakulwanyisibwa ebbanga lyonna era nga bagezaako nnyo okulwanyisa eddiini y'obusiraamu n'okugezaako okutta abasiraamu abaali bakkiriza omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu kiseera ekyo. Njagala mutunuuliremu embeera eyo mulabe nti ddala abasajja bali kye baali banenya omubaka nti alese eddiini y'abajjajjaabwe n'agenda mu ndala naye nga soje kye yali agala kyali kintu kimu kumuwa beetu eri okusinza Katonda ye gwe yali alabye nti ye mutuufu era nga alhamdulillah ye yali Katonda omutuufu naye nga tukiraba nti bo baayagala kukozesa maanyi okumukaka ekintu ekyali ekikyamu era omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yali ayiseeko mu mbeera eyo mu nsonga yemu yali tayinza kukaka muntu yenna namaanyi nti ayingira obusiraamu era nkakasa teri muntu ajja tuwaayo sahaba yenna mukulu kabeere nga sahaba kale tamanyikiddwa nnyo teri ayinza mutuwaayo nti ono yasiramuka olw'ensonga nti yali ateereddwa ekiso ku bulago taliiyo bonna bakkiriza lwa nsonga emu nti omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yali muntu wa mirembe yali muntu akkiririza mu ddembe yali akkiririza mu kuwa abantu eddembe lyabwe nga ate tebanyigiriza ddembe ly'abalala kwegamba n'akolawo society eyali nga eri balanced nga teriimu kyekubirira yenna society omuntu omusiraamu n'atali musiraamu gyasobolanga okubeeramu era tukiraba bulungi nti abantu basobola okuva mu ddiini endala ne basiramuka ne bagoberera omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam so nga ate n'abantu abatono ennyo bavanga mu busiraamu naye nga tetujjukira mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuba nti yali asse omuntu yenna era oli bwagamba nti omubaka Muhammad yalina omuntu yenna gwe yayasse akubuulire wa hadithi n'ekitabo kimwe kiri nze nja kusobola okukuweereza pages ezo nja kusobola okuzikuprintingira nsobola ozikusindikira mu emails ye wanaaba akugambye nti eyo hadithi mu kitabo kino mweri kuba ebitabo ebyo nsobola okubifuna mu library nemba nga photocopying empapula ezo nenzikuemailingira omuntu yenna bw'abanga akugamba nti hadithi eyo gyeri akubuulire wa weesangibwa nze nange njinoonye nja kulabika nga njikuweereza wabula kyesisuubira nti hadithi ey'ekika ekyo kyeri. Bwe tugamba nti omuntu yenna aba avudde mu ddiini ey'obusiraamu aba wakuttibwa tekitegeeza nti tuba tusavinze justice oba nti tuba tulamudde mu bwenkanya ate olwo abo ababa bavudde mu busiraamu ate ne boogera ne batayogera ne bakisigaza mu mitima gyabwe ne mu bikolwa byabwe tuba tugenda bakolera ki tetulina ngeri yonna gye tuyinza kudispensingamu justice olw'ensonga nti ekintu kyonna ekiri mu mitima tetuyinza kukiraba wabula Allah subhanahu wa ta'ala yatumanyi era Allah atugamba mu Qur'ani nti yatumanyi n'ebyo ebiri mu mitima gyaffe ebyekusise mu mitima gyaffe wabula ffe abantu tetuyinza obusiraamu tebutukkiriza kujajinga muntu yenna nti ono omuntu mukyamu era wa muliro era hadithi nyingi nnyo era tulaba hadithi nyingi nnyo mbaka hadithi z'omubaka nyingi nnyo zetulaba nga omubaka sallallahu alaihi wasallam agaana abantu okujajinga bannaabwe abalala oba okutandika okulowooza nti ono ali kino ono muntu mubi nnyo hadithi etaliemu incidents etaliemu ozitali bbiri tuziraba mu byafaayo by'obusiraamu nti kyali kintu kikyamu okuba nti olowolereza omuntu omulala era kisigala nga kintu kikyamu okuba nga olowolereza ekyo ekiri mu mutima gw'omuntu so bw'osalawo gwe n'ogamba nti ono avudde mu busiraamu muntu mubi okusinzira ku ndaba eyiyo wabula kirekere Allah ekyo kiri wakati we na Allah wabula ekiri wakati wo naye kwe kuba nti ate ye agezezzaako okukulemesa okubeera mu ddiini yo n'okugyeyagaliramu naye wabula bwe kibanga si bwe kiri bwe kityo kiri wakati wa muntu oyo ne Allah subhanahu wa ta'ala.